Ennaku ana mu bbiri nga tewali ntambula y'olukale n'ez'obwannannyini zikkirizibwa kusala nsalo za disitulikiti zitandise olwaleero wakati mu kulwanyisa ekimbe kya COVID-19. Ku nguudo zimmwasanjala ezisinga ezingira wamu n'okufuluma ekibuga Kampala, bangi balabiddwako nga basimbye lwa kasota okusala disitulikiti ezimu. Entambula tubaddeko tulinnyeko mmotoka ne tujja ne tutuuka ali driver n'atugamba mufulume. Bakati tuva mulwadde, tulina omulwadde ali bubi naye ate batukozesa bino birwadde bro. Wano tuli mu bitundu by'e Namagunga ekisangibwa ku luguudo oluva e Kampala okudda Jinja. Mu kifo kino wennyini poliisi w'esudde emisanvu oba w'etadde amagwa gaayo okulaba nga eziyiza abantu okusala okuva mu disitulikiti katugeze ye Kampala ne Mukono okudda mu bitundu by'ebuyukwe oba Jinja. Wabula nga bw'olengera abantu bangi batambula okuva ku sayidi zombi okugeza ng'abava Jinja batambuza bigere okudda eno mu bitundu by'Emukono n'abava Emukono batambuza bigere okudda mu disitulikiti eye Jinja n'ebuyukwe. Kino kireetawo ebibuuzo bingi oba ddala ekigendererwa ky'okuziyiza okutambula kw'abantu okuva mu disitulikiti emu okugenda mu ndala kinaatuukirizibwa wakati mu lutalo olw'okulwanyisa okusasanya kw'ekirwadde kya COVID-19. Nvudde Lugaze naye ngendako mbalalawo tata wange mulwadde nga tekinkakatako genda. Nende kulaba nga babuuzabuuza bayambadde masiki kyokka naye ng'ate amazima gali nti ova ng'ovweri n'odda eno teri mazzi g'onaaba mu ngalo. Nga wakayitako katono mu kabuga k'Esezibwa nga kano kali Kinnya na Mpindi n'omwalo gwa Sezibwa ku luguudo oluva mu disitulikiti y'e Mukono okudda e Kayunga, wano nawo poliisi esudde emisanvu mu kkubo okutangira abantu okusala okuva ku sayidi zombi. Okufaananako ne bwe gubadde ewalala, wano nawo abagezi balabiddwako nga basalinkiriza ku bigere okuva ku sayidi zombi era nga tewali abakuba ku mukono. Mu bitundu by'e Kawanda ku luguudo oluva eggulu okudda e Kampala, poliisi y'eno nayo olwaleero ekakalabizza wano. Wano nawo ab'ebigere balabiddwako nga basala kyere. Ndowooza nti oba lockdown bagiteekawo ne ku public transport ebeerewo oba myezi ebiri tugimale waka we giggwako ebiri tuddemu tukole. This is not the only disease we are having in Uganda. There are very many diseases. They would let us work with those diseases. It's me who knows, if it catches me, it's me who knows. The much energy and the emphasis they have put on COVID, why didn't they put it on AIDS and other diseases? Wabula obutafaananako nga bwe gutera okubeera mu nnaku endala, akalipagano k'ebidduka gye katera okwefuga enguudo eziyingira n'okufuluma ekibuga Kampala olwaleero embeera ekyukidde ddala anti ng'oggyeko emmotoka za buyonjo birukululana ssaako n'ez'ebitereke ze zeefuza olunaku. Ekkoligo kuntambula y'olukale ssaako n'emmotoka eza buyonjo obutasuuka nsalo za disitulikiti okwetooloola eggwanga lyonna lya kugendera mu maaso okumala ennaku endala 41 okuva na leero. Robert Onyango, Mubendo Bendo lya Kampala.